Akagambo day 25. Banange tuyige okubeera n'abantu ate era tuyige okukolagana n'abantu kulwaki ekyo kye bali so si ekyo kye tubasuubira okuba nti babeera oba kye tubasuubira okuvaamu n'okubeera gye tuli. Let's stop expecting lemon juice from apples. Tulekerawo okusuubira omubisi ogw'emizabibu okuva mu miyembe. Okusuubira omubisi ogw'ennimu okuva mu apple. Oba ekintu ekifaananako bwe kityo. Tulina obuzibu bumu. Bwe tusiŋŋaana abantu, ffe tubazimbamu ekifaananyi ky'ekyo kye twagala babeere. Newankubadde nga bo tebamanyi. Osanga omuntu ng'enneeyisa ye eryawo njaba yaba nfufufu bw'etyo. Gwe muggwe mutwe gwo n'obaako ky'ozimbamu, ky'owulira kye wandyagadde omuntu oyo abe. Naye nga mu butuufu bwakyo ye tagenda kubeera ekyo. So diringa n'omuntu yenna gw'oba osisinkanye okusinziira ku mbeera ze zaalimu, so si gwe mbeera z'osuubira yabeere. Bw'onaalemera ku ky'okusuubira omuntu okukola nga gwe bw'osuubira, ojja kumenyeka nnyo omutima. Ojja kumenyeka nnyo omutima. Lekera awo okusuubira ekingi okuva mu bantu ate n'okubalowooleza nti bajja kubeera ekyo gwe ky'osuubira. Omuntu mutwale nga bw'ali, kubanga si buli gw'ogenda okusanga nti ojja kumukyusa. Nedda mukwano gwange, not at all. Si buli gw'osanga nti ogenda mumukyusa ate si buli gw'osanga nti agenda kubeera ekyo gwe ky'osuubira era ky'oyagala abeere. Deal with people the way they are, but not the way you expecting them to be. Aba siddiyo Omusunsuzi. Akagambo, think about it.